abagala balungi tubaaniriza ku mukutu gwaffe ogwa Nalubaale Divine. Inze nalankawala na mirembe inze ababuzaako ate era n'embebaliza ddala kyonsoso okwekuumira ku mukutu gwaffe omuganzi tosinzidde ku lusozi kiwa mirembe ebugaba sase bannaffe mwebale kusubscribinga mwebale kubanga muwagira ensonga z'obuwanga n'ennono ate era mwebale kubeera bajjumbize mu ngeri y'okutulekerayo ebibuuzo mu ngeri y'okutwebaza mu ngeri y'okutuwaanawaana omanyi waliyo abatuwaanawaana and you're like banange ono anandeetera okumera babiyita batya the weight ebiwawaatiro yes banange mwebale kubanga munyumirwa ate nga mwe mugamba nti ffe ekintu kino tukibakubira ddala olunaku lwaleero sikuweseeyo nzize n'omulamwa ogw'amakulu ennyo ffenna gye tuli ffe nga abalonde abasinga ku ffe twebuuza ekibuuzo kino abali waggulu abaakatandika abali wakatikati twebuuza ekibuuzo ky'okuba nti lwaki Lubaale tumusaba tatuwa osanga omuntu ng'aludde mu nsonga zino naye ng'alina okwemulugunya kuno oba kugenda oyita akasajja ku mutima ng'agamba naye mazima ddala yes ebyoto abikuma abakulu bye bamugamba okukola abikola naye nga yeebuuza why is the question lwaki Lubaale tumusaba bannange tebatuwa lwaki batulwisa abamu ne batuuka bagamba nti Lubaale aba akugezesa yes well and good olumu kiba kituufu ayagala agezesa obugumiikiriza abo awo nawo tujja kubanga tutuukawo naye nzizo okubuusa okuwa ansa ennyangu nnyo weetunulemu ku ggwe olwo oluvannyuma w'onaamala okufumiitiriza okakasa nti ddala lwaki abamu ku mmwe we musaba mubeera ate muddebwamu wali olowoozezaako nti omutendera gw'otuddemu teguguganya kusaba ya abamu ku ffe tutudde ku mutendera ogutakuganya kubanga osaba. Someone is going to ask how, why? Ng'omutendera gw'otuddemu mwanattu munnange weegayirira bwegayirize abamanyi Oluganda oba abaludde mu mbeera z'okusaba ekyo mugenda kubanga munjulira ku kyo nti waliwo enjawulo ennene wakati w'omuntu asaba neyeegayirira. Oyinza osiriikirira n'oteeberezaamu bukyanga bajjajjaffe bajja babaawo kino tuli ku kyasa kyakumeka nti ebyasa bitambulidde ddala w'otunula mu kika mw'ova ne weebuuza nti ebyasa ebizze bitambula Lubaale wammwe azaayisibwa atya? Mwe bantu tayipu abasuutasuuta bajjajja abo ye yali tayipu nga Lubaale tabaswaza oba ggwe omu abali mu kika nga Lubaale yayisibwamu omuliro yakasibwa baabeegaana blabla obimanyi byonna obusungu obusitukidde mu bajjajjaffe obunyiivu bwe batuyinako twesanze nga mu maaso gaabwe we tujja ne tufukamira tetulina kusaba tulina kwegayirira bwegayirize. Oli agenda kumbuuza bannange abaffe bwe tuba nga tugenda beera mu kwegayirira bwegayirize omuntu agenda kusaba ddi? You are right. Njagala okimanye nti ensonga za Lubaale zino tutambulira mu mitendera era munnaffe ggwe eyakatandika manya nti omutendera gw'olimu gwakwegayirira era bw'obanga obadde ofukamira kuutamisambako n'ogenda ku byoto bino kyonna whatever kyokozesa okubanga okwewolera ku bajjajja abo n'obasaba. Change this approach ngenda kuwa amagezi ag'okubanga otandika okwegayirira olabe bw'oba weegayirira tekinaaba kitya. Ojja kulaba nti obulumi si bwe bumu bajja kumanya nti kati wavudde ku levo y'okusaba otegedde nti omutendera gw'otuddemu gwe gwegayirira bwegayirizi kubanga abakulu b'oyita nabo munnaye bakyayina obusungu obungi nnyo ddala. Kale munnaffe weekuumire ku mukutu gwaffe ogwa Nalubaale Divine gwatanaba kubanga osubscribinga please to that ojja kubanga otegeera nti omuntu asaba yaani. Yes kale next time tugenda kubanga tukomawo
tukubuulire omuntu asaba oba atudde mu busobozi bw'okubeera ku kyoto n'agamba nti ayi bajjajjaffe nsaba, akozesa ekigambo nsaba, ayi bakama bange nsaba, ayi misamba gyattu nsaba, ayi balongo battu nsaba. Be baani abo abalina obusobozi obwo okubanga bafulumya eddoboozi eryo? Ate si na kyokka, waliwo abantu abalina obusobozi obw'okubanga bateesa, abo nabo omutendera weeguli. Tulina omutendera omulala ogw'abo abatuula n'abakulu bano ate ne babalagira. Yes, do not doubt that. Abantu gye bali, abantu bakoleredde amaanyi. Kale munnaffe tugenda kubanga gyonna emitendera tugiritamu, ojja kuba ng'otegeera wa woogwa. Olwo nno wonaamala okutegeera woogwa, ensonga zino zijja kubanga zikugondera ddala. Mbadde Nalungi Kawula Namirembe, akome atakomera mpeera. Weewaawo.